oli wa muwendo gwe munnange yekomeddeko nsi Buganda anti munnange si Buganda akuno okwekoffe kabannamusoke ow'ennakifuma nze kubuuzaako nateera olulako olwaleero tukyali mu katabo kaffe Basajja Mivule akawandiikibwa Solomon Ike Mpalanyi era nga tukyali ku mutwe ogugamba nti awo Basajja Mivule n'asengukira ebwayise ku mulundi guli twaleka Mivule akyaddeko ewasenga naye teyanyega ku kya Eriva kakati twagala tumanye munnange byakirawa atula akalira nateera mbikutuuseeko. Eriva yali muwala w'amagezi okusinga abawala abalala ab'ekigero kye. Okusooka ye yali muyigirize nga yabangulirwa ddala bulungi. Baagenda okulabagana ne Mivule nga Eriva yakamala omwezi gumu gwokka ng'avudde ku mulimu ogwamuweesanga ensimbi ennyingi mu kampuni emu eyali mu Kampala. Era bakama be baali bamusuubiza nti baali bajja kumuzza ku mulimu gwe oluvannyuma nga bamaze okutereeza ebya kampuni yaabwe mu bbanga nga lya myezi 4 oba 6 era baali bamuwadde n'ensimbi ez'okukozesa okumalako ebbanga eryo. Ekyo Mivule teyakimanya musajja wattu kuba omuwala ku luberebere yamutimba bbula n'amuzibira ddala amaaso. Ekintu ekikulu ennyo ye kye yayeeyanga era ekyamujja ekibuye okugenda okubeera ne Erivansoni yagamba nti kwagala, naye ng'ekiruubirirwa mu kwagala okwo oluvannyuma ng'omulenzi alinga bambi kyatamanyi era nga takifaako. Kyokka ye omuwala eyalina kyaluubirira yafuba n'akituukako mu bbanga liyamala ne Mivule. Mivule yakakasiza ddala nti omuwala be yamutegeeza byali bya mazima, bw'atyo n'afuba nga bulijjo okutuukiriza ebyo bye yasuubiza okukola. Mivule eyali atandiikiriza okuteresa ssengaawe obusimbi obumu ng'olwo takyasobola anti nga Eriva amulumanga bbwa gwe ng'anaamuliisa atya ebinyeebwa ate nga ne we baali tewaali na kintu. Ensimbi omulenzi bwe yazifunanga ku nkomerero y'omwezi era kumpi bwe yaziwanga munne okuzikozesa ye nga bwe yalabanga. Ebiseera bwe byeyongera mu maaso omuwala n'atandikiriza okusaba munne ensimbi buli kiseera. Toofa teyaddirira n'asabanga mukama we ensimbi mu makkati g'omwezi. Ezo nazo ekiseera kyatuuka ne zigaana okumala. Okwagala kye kubeeredde omulenzi yagaana okwefeebya, yagenda bugenzi wa ssengaawe ng'amusaba nsimbi ze zonna ze yali amuteresezza. Olwazifuna ng'atoolako ezisinga obutono ng'asigala nazo n'addira ezaasigalawo n'aziwa Eriva. Ensimbi ezo bwe zaggwaawo Mivule n'abanga alabuka. Kyeyava abuuza munne nti daalingi, ensimbi nga zitugendako nnyo, tunaakola tutya? Nze ndowooza nti ebintu ebimu twandibisazeeko ne tukozesa ebyo byokka ebitasaana kubulawo. Gw'olaba otya mukwano? Eriva nga yenna yeekabye kwe kuddamu nti nze ssebo gw'olaba ndowooza nnyo ku bulamu bwange okusinga ebintu ebirala byonna. Endowooza yo ey'okukendeeza ku byokulya terina kafo mu bulamu bwange. Wasanga ndya nga bampa ebimala, manya wansanga neetuusaako buli kye njagala. Era nkwewuunyizza nnyo, ssente zitugendako nnyo, tusale ku bye tubadde tukozesa tulekere awo ebyo ebitasaana kubulawo. Awo nze nsobola okutuukawo. Omwana muwala bye yaddamu ebyo Mivule byamufulumya ebweru ne bimukaabya nnyo amaziga. Awo nno Eriva we yatandikira okugenda ng'akyuka mu mbeera ne mu ndowooza era n'ebikolwa bye ne bigendera okwo. Ebbanga waayita ttono Eriva n'atandika okulaga Mivule mu bikolwa nti yali amutamiddwa naye ebyembi omulenzi nga takitegeera newankubadde nga yali aweza emyaka 25. Ebiseera by'emisana Eriva yakolerangamu buli kyonna kye yayagalanga. Oluusi yayinzanga okwekyalirako eyo mu basajja abalala mikwano gye ate olulala bo be bajjanga mu nju ye. Era Eriva yakolanga bw'atyo okumala kumpi ebbanga lyonna lye yali ne Mivule. Bwe kityo ensimbi za Mivule ne zisaasaanyizibwanga nnyo mu ngeri eyo ng'omuwala aguliramu baganzi be ebintu eby'okubasanyusa anti ng'obwana bw'emmese bwe bukuza obw'embwa. Ebintu byeyitiriza. Bwe wamma lwali lumu ku ssaawa nga 4 ez'enkya Eriva n'akyaza mukwano gwe naggagga eyali yakadde okuva e Bulaaya.
Eriva ne mukwano gwe baba banywa kacaayi buli nno ke balyako nga bakalumya busongezo bw'amannyo. Eriva n'alengera Mivule ng'ajja nnyini yeegolodde mu ngoye ze ez'omulimu asotta akagaali. Omuwala olwamulengera n'agamba munne nti, "Mwattu, excuse me, leka ndabe omusajja ono atera okundetera ebbaluwa zange." Eriva kwe kugenda n'asisinkana Toofa n'amubuuza mu ddoboozi ery'ekikazi, "Eggwe weevu nti Toofa wange, leero munnange obadde ki? Kiki ekikukomezzaawo?" Ko ye nti, "Mwattu, neerabidde ebbaasa empanvu omuli obutikiti bw'abandi, kyekinkomezzaawo kyokka nnyabo, teweeraliikirira, si kya musango nnyo." Ko Eriva nti, "Kaakati nno omutima gunzize mu nteeko, naye nno munnange eka tojja kutuuka. Eriyo abazungu bannyini mmotoka eyo gy'olaba babeera Nairobi, bali mu kuteesa kwa maanyi ate nga kwa kyama. Kyokka bwe kunaagenda obulungi naffe nno munnange kuyinza okubaako bwe kututuusa. Leka ebbaasa ngikuleetere." Mivule olwakwata ku bbaasa ng'asotta kagaali ng'adda ku mulimu. Eriva yalaba Mivule agaanye okutegeera nga bw'amukyaye, kwe kusala amagezi amalala. Omulundi ogwasooka Mivule yasanga enkofiira ey'ekisajja mu kisenge kyabwe, kyokka n'atagisaako nnyo mutima. Olwaddirira yasanga ssaati nga yeewuubira ku kati. Omulenzi n'asirika kyokka ne yeewuunya era n'atandika okukeeyererwa emmeeme. Omulundi omulala yasanga ttaayi n'engatto nga biteekeddwa ku mmeeza waggulu. Ku mulundi ogwo omulenzi obusungu ne bumulinnya ku mutwe. Amangu ago kwe kubuuza babirya nti, "Nnyabo, olulala wano nasanga enkofiira, ate olwaddirira ndaba ssaati n'ensirika, naye ttaayi n'engatto zino byani?" Ekibuuzo ekyo kyawa Eriva luwenda. Omwana omuwala teyalwa, n'asituka kwe yali atudde n'ayimirira ng'ayigulizza n'okuyiguliza. N'alyoka afukumulira Mivule ebigambo ebyamwanaamiriza n'amatu. Yasooka kumuboggolera nti, "Ggwe Mivule gwani? Oggyeewo obuyinza obumbuuza n'okunneereegerako olw'ebintu by'osanga mu nju eyange? Tokimanyanga nti wano osulaawo ku lwange, so siyinza okubeerawo ku lulwo? Weerabidde bwe wajja wano n'obusuuka obutangaala ng'akatimba?" Mulabe bw'atijjukana. Omulaba bw'atajjukira nti nze namuliisa okumala ebbanga, obwavu bwali bukuunya nako ggwe. Kyenkana nakulonda bulonzi mu Kampala, kati ojjirirwa ovumenze? So ng'abakazi twalaba. Mwami, weekube mu kifuba obuuze emmeeme oleme kukaalamuka mu bintu by'otalinaako buvunaanyizibwa. Oba osanze essaati oba mpale oba kiki kyonna, kireke w'okisanze. Bwe kiwanditaddeko ennyo omwoyo kwe kulaba nga okyalina akafo wano. Ebyo ebintu ebikugulumbya ojja kubisanga emirundi mingi okutuusa ggwe lw'olikoowa okubiraba n'ogenda. Ye bw'owulira ng'olumiddwa nnyo era aweetamiddwa, lwaki togenda kaakati? Nze gw'olaba sirina kye nkweguyaamu. Bw'ositula ku ssaawa eno nsigala nga bwendi. Sandyagadde onyigibwe nnyo bw'otyo ssebo, oli wa ddembe okweteewuluza. Ebigambo ebyo byaluma nnyo Mivule, n'abugujja n'atiiratiira, n'awulira ng'obusungu bujjula okumwabya. Naye aba akyasuukira nnyini abimbiira. Eriva n'ayatula nti, "Okuva olwaleero sikyakwetaaga mu nju yange. Kasita oli musajja, genda weepangisize eyiyo owone okusanga amataayi n'amasaati agatali gago mu nju." Naye nno nkusaasidde kuba ndaba oli bubi nnyo mu bintu ebisinga obungi. Ebigambo bwe byatuuka awo, ennamusa n'etuuka ku nnyoge. Mivule teyalina nsimbi mu kiseera ekyo kubanga ennaku z'omwezi zaali 17 ate nga yali amaze okuggyayo ekitundu ku nsimbi ez'omwezi ogwo. Zonna n'azikwasa gwe yayitanga munne. Omulenzi yali aswakidde nga yeewaze ng'ekikere ekikubeko, Sempala n'akkakkana n'awola. Ebyaddirira tebyali birungi kubanga omuwala ye yali amaliridde obutakyabeera na Toofa, era ekiro ekyo omulenzi baabimusibira ku nnyindo n'agenda asula ewa mukwano gwe e Makerere. Mivule bwe yali annyonnyola mukwano gwe yamugamba nti, "Mukwano gwange saamanyirira, omwana muwala yantwala omutima n'ebirowoozo byange byonna ne biggwa
kigwera ku ye naye Eriva kyankoze nkinyenyeza mutwe okwewaana kibi naye toofa nkoze ku muwala oli nenkamala ebyokulya abadde tajula okwambala ng'engoye azanyiramu nzanyire naye bwanneefuulidde n'ankuba amabega talina n'ekimu ku byo kyajjukidde. Abakazi nze mbavudde mu mba ebyo olwabisirisa munne n'amugamba nti munnange akageri Eriva ke yakutwalako omutima n'ebirowoozo yakuleka kisassalala era bw'otyo kyavudde akulyako obusente bwonna n'akwavuwaza ku nkomerero n'akugoba mu nju n'akusindiikiriza ng'ekyonziira. Okwagala kulungi naye kyokka kwa busagwa nnyo. Obusagwa bw'okwagala tewali ddala njawulo n'obwembalabaasa. Okwagala bwe kuyinga obungi munnange bwe kukukuba ekigo enkoona bakizimisa nsuuluulu anti bwe kukwavuwaza gy'ogwa olwawo okuvaayo. Kakati ebyo nno byerabire lowooza bya mu maaso byokka nga weekuuma obutasisinkana ba Eriva balala nga tonneezimba. Ebigambo munne wa Mivule bye yamunnyonnyola ebimu tebyagwa butaka. Mivule omwezi ogwo Eriva mwe yamugobera bwe gwaggwako musajja wa ne ku mulimu baamugoba. Omulenzi amagezi gaamwesiba yateebereza okudda ekibuye ng'alaba ensonyi zijja kumutta. Bwe yalowooza okudda e Bugerere ng'awulira naye takyajaayo bulungi kyeyava agumira ewa munywanyi we agira awatira awo ennaku. Mivule otulo twamulemanga okwebaka n'alowooza ng'ebintu nfaafa naye nga ekyokukola takiraba. Awo we yajjukirira ebigambo omukulu w'essomero bye yayogera ekiro n'eddiba kitaawe n'atulika n'akaaba. Omuganda agamba nti eriiso ly'omukulu awaddugala weewalaba. Oba oli awo singa Mivule yakwata ebigambo by'omusomesa bye yayogera ebigambo by'abakadde be bye baamubuulirira oba osanga teyandigudde mu ntata oba osanga teyanditobedde bifuuyi. Naye nno munnange ebyo n'ebisingako awo tujja kubiddamu okubiwuliza mu kitundu kyaffe ekinaddako nga tukyali mu katabo kaffe Basajja Mivule akawandiikibwa Solomon Ike Mpalanyi Kabanda Musoke kanzira ekyaggwe. Tuddingana ate mu kitundu ekinaddako anti munnange nsi Buganda kuno okwekwaffe.